Okuvia dala kumachaka chikoke biyo kulonda mambu kage guanga. Aka kulembiru wa salabu kilu waka sibe kasu nsulaba galo kufuganya kuchifocho kudamo kujuzo mbaka chikiri omoro mparlamenti. Oluva nyolo kufaku ya liomba kawe chitundu chino Jacob Lokoli Olanya. We buzibidenga ku matwe 12 abajja empapula okuvuganya ku kifo kino basatu ku baba sunsudwe ne bakakasibwa kakikoke ebyokulonda okulioneni Walter Jime mu na NRM kyokanga avuganyiza ku wanda muligiro oluvannyuma lw'okugaana ekiteeso ekyokulekera Andrew Jokolanya avuganye ku kada ya NRM akakikira kasunsudde Odonga Terence nga naye yeesimbye okuwanda muligi na kyokanga Eden Sidiki owani mu na FDC abadde asuubira okusunsula olunaku olwaleero wabula ne kitasoboka. Oluvannyuma lw'ekibiina ky'okutegeeza nti abadde awambiddwa ku makya. Omuduumizi wa poliisi mu Omoro Hassan Mugeru ategeeza nti batandise okunoonyereza ku nsonga z'ebigambibwa nti muna FDC ono abadde awambiddwa. Tusaba abantu bagoberera amateeka ga Uganda Electoral Commission. Bw'oba ozze kwewandiisa, weewandiise n'ate tetugenda mu campaigns wadde zinatandika. Okwagala tuyoganayizinge bulungi era tutandike campaigns, tujja kubawa obukuumu obwetaagisa okulaba abantu bakola campaigns zaabwe. Then nga 26 tugende mu kalulu kaffe tukakubeera tumanyi kajagenda bulungi naye nga sekiro kye tuli ku ground. Ye muna NUP Simon Otolita Akechi okugenda okusunsulwa asimbudde ku ofiisi y'ekibiina esangibwa mu kabuga k'Omoro nayolekera ku kyalula logia wasangibwa ofiisi z'akakiiko k'ebyokulonda era nga wali n'ekitebe kya district era zigenze okuwera saa 8 n'ekitundu ng'amaze okusunsulwa. Simon Otoliti mu kwogera keri bannamuli oluvannyuma lw'okusunsulwa ategeeza nti kati kekiwedde katandika okusaggula akalulu akanaamutuusa ku buwanguzi era nalabula bonna bayinza okwagala okukwata mu kalulu ke. If these two candidates were elected by a movement party to replace to continue get Oulanya's program, you would have not seen me here. We don't want the people of Omoro to suffer. This boy is too young, he doesn't know anything. Akulira ebyokulonda mambu kage gwanga sala bukirwa atubulidde nti okusunsula abavuganya okutwalizaamu kutambudde bulungi kyokka n'alabula abayinza okwagala okuleeta emivuyo mu kulonda kuno. Kati buli muntu aharmonizing okusinziira ne basobola okubeera nga tebakoonagana mu nnoonya zaabwe ez'akalulu. So bwe tunaamaliriza harmonization olwo then nga tubawo omukisa okugenda okukola campaigns. Campaigns ziggwa paka nga 25. Bukirwa asabye abeesimbyewo wamu n'abawagizi baabwe okubeera bakakkamu mu kiseera ky'okunoonyaamu n'okusuula akalulu era ne yeeyama ku lw'akakiiko okutegeka akalulu akamazima n'obwenkanya. Ffe nga akakiiko k'ebyokulonda tugenda kubalako akalulu akali mu bokisi akatali mu bokisi tukabala era saagala kandidaati yenna asuubira nti abakakiiko k'ebyokulonda tulina kye tuyinza omuyambamu neeki okugyako y'akalulu kanaabakoze ki kanoonyeza mu bantu. Nkubiriza bonna abeesimbyewo bagende mu bantu banoonye ki obululu. Muna NUP Simon Otoliti olumaze okukakasibwa n'atandika okuyisa ebivulu nga awerekerwa ko abawagizi bwe wamu n'abagoba ba boda boda era n'akuba n'olukungaana gaggadde ku kyalo Acheti. Abamu ku babaka bana NUP abagenze okusaggulirako munnaabwe akalulu okuli Charles Stebandeke, Patrick Nsanja ne Alieti Nakwedde balabudde bana NRM abayinza okwagala okukwata mu kalulu kaabwe nga bwe gwali mu kulonda kwe Kayunga. Kubanga Omoro terina njawulo na bitundu ebirala byonna mu Uganda ebikosebwa naddala ebyekyalo. Abantu baavu, abantu bali mu buyumba bwa ssubi, ebbula ly'emirimu ly'amaanyi ddala, general standard of living eri wansi nnyo ddala. So beetaagira ddala omukulembeze agenda okubeerawo ku lw'abantu. Nti abantu beeno bakkakkamu tebalina nnyontalo ate era batambulira ku mazima. Kubanga nkirabye bw'olaba mu bibaayi byombi abeesimbyewo ab'enjawulo. Kugamba tewali nnyo ffujjo era tusuubira nti tujja kusobola okutambula obulungi buli muntu yenna akuba akalulu ke okusinziira ku kandidaati gw'ayagala. Nga tukomyewo obukadde obusoba mu 23 bwe buleeteddwa enkya ya leero eggombolola 6 okuva mu disitulikiti ey'e Kalungu abakiise embuga oluwaleero mu nkola ey'aluwalo lwaffe.